Dr. Kwefu, Dr. Kwefu, I want us to be practical. And I think someone is watching. Someone who may be closest to the president, someone who may be closest to the Omuntu ali closest to iri akulire ebyobulamu. How, Ngagwe, do you think we can do a show? Era araba funi advice. How can we organize a show eri safe for the people? Omuntu nga oli close to the president, wafunye case study. Chetubade tukulaga wano, chetubade ekivulu bwe kirina okutegekebwa ekya COVID. Nkulifalinze ku bivulu ku nsenda ezibadde zikola ebivulu ndenge gye zibitegeseemu. Sijja kutwala wala nnyo President Museveni bwe yabadde akola kampeyini ze eza kalulu kano akawedde, yabadde akola scientific campaigns. Bwe yazikoze ng'afuna tenti. Sisuubira nti abantu abadde batuula mu tenti babadde abantu 10. Tutegeeragana. Babadde abantu abasoba kwebadde okusinziira ku bo yadde asinkana bakulembeze b'ekibiina kya NRM mu regions yadde agenda era nga babeera abantu wakati w'ebibiri n'ebitaano. Tutegeeragana. Bw'ogattako security detail ye na biki byonna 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 ojjako omuntu asobola okubalira abantu bameka ababaddewo. Kakati gwe omuntu nga oyagaliza munnayuganda munno seetaaga kunnyonnyola neetaaga kugamba nti ddayo gyeyo obu video obwo buli recorded bwa President Museveni yabadde anoonya akalulu. Then you compare ngene bana abakuserena ebabadde ti president yalinga ayimirira eri bano ne batuula mu tenti. Tutegeeragana. Tewaliwo muyimbi yabadde mu serena nti yabadde ku stage abayimbi 10. Nti yabadde kwaya abadde abantu babiri omu. Tutegeeragana. Ati nsaba bakama baffe. Tujeyo President Museveni bwe yali yako. It is the only case study genyezo bawe. Ebisigadde temujja bitegeera. Tufune tenti ezo. Engeji yali azikolamu. The guiders ze mba mutuwa. Tuine before ebigazi. Mubivulwe banyu mwenge the alcohol anti wawe yamanyide wala mugunywa ne muvako the last echo yachogera nga agamba gundi twali nani ne office maine bani nga yogere ebye byansimanya eno bajita chi Suzana byanarero President Museveni ebye byemwenge wamanyi ebye byo wali omanyi bya kurude kirunyi no lokoka omwenge ogurwe naku zino abana banyo waini ebye byo yogera ko bya datu yambe Chemboza. Mbubatamira. Kudina te kwaba deko mwenge gona. Kudina te waba dendo za mwenge. Waba de. Mbubutia. Wesele na usure daru. This is what I'm trying to do. Olibu yari oandika. Gabo chemboziza. Mbubutia kata bigere. Mwenge bigere. Tuine bisawe. Ebigazi. Ebigazi. Tutegera gana. Wanu oneche tuliko. Tetugezako kola. Kusavinga. Namba ya abantu. One, morale, abafa. Banji. Abafa banji mumpisa. Kubanga chimu. Two, abafa mungiri yobudamu wabuli jo. Orobu. Onichaku gambia bada genze morale. Mpisa. Abayimbi abafuse nadaba wala. Afukide dali chitagasa mu COVID. Nadenga toba ninya. Kakati nechilala. Afande sali musale. Awadeyo emyaka jibade emyaka. Eshone nyo jibadde emyaka 5 afande sali musale ajitadde emyaka 5 nga interactinga na abayimbi amanyinyi abayimbi more than I think any other geno mu majomo abayimbi abamanyi kuba yatandika okubasoma abesembereza aina lagadi aina bonna abayina Edesa wazino chebano bachaloroza ebatu ko esonge yo bakikonako babikonako ono ze meeting bano je bali mu tubikonako rwa ko ba chisati ko ekizibo ekizibo ekiriwo ekizibo ekiriwo bakama baffe tumanyi that is they might be so lokubanga industry ya sobya kubamu kubakuru kuleto obo naye nsaba let's work hand in hand with the SOPs tusobola nge embaga bweza gulwawo embaga wezili zibedawo teriyo mbaga jibagamba kuba embaga ekinyusi kyayo kuba kulya naye at the end of the day omugole ayingira nga abibyamu era bali gamenti embaga eberewo naye omugole takirizibwa kola ki takirizibwa kubibya ajje kasirise atule wali tutegeraga nekirala abayimbi mwe kenyine you are partly to blame. Tutegera. Bwaba omuyimbi munnamwaro yizinge nsonga. Mutandika bino oyo akulirani. Lwaki yatwogerede? Lwaki yakoze? Kati bwe batandise okubawaayo bu handouts. Ne batandika simanya kati bano bagenze babadde wezite. Ogenda okuddanga buli omu azikidde.
singa ekiwendo kino we kyatandikira nga muine dobozi limu nga muina mwogeze dobozi limu teri yago yogera nti nze olwokuba I subscribe to this chibina matters concerning if one bafani zibamwe nga namwina mwina zibakwatira ko wamu mubuza lwaki bafani bafe bali mu mbera we bati lwaki ba lwaki bakoleba kamalize kano matters concerning their fans and matters concerning them bandi bade bajayo edobozi limu nengeri je mwali nti matters concerning your fans abasinga mwabira silent lutalo bafani bandi bade balulwana nebo nabali silent lwansonga nabe bibanyigiriza abayimbi namwe katibaga namwe mufire njala mu nyumba za mwingana afe njala ebade tulumirene wafe kale let us katudeyo twetolemu katono nyo nine mbozi ku Washington je tugende okogera muko nine mbozi ku President wa Umawai Kibenda. Chukula kwecho mpagira kamili yoni. Na vyo tugenda kubi. Kamili yoni. Katoka tuwe tole mtu kulisente. Tucha.